omuchala Precious Remy maziga gamuitam chema mukoze esichirunji yade nomulundi nogumu ateye amukulu Dr. Kriza Besije haa acha kwaza wa polisi tewali chidida wali faoba chiroja haa na maulide amalala manji gavira ku Trust Media Uganda wafuna first hand clarity information gataganda ba sasa na walala ngatewanda ba gakola mkopi haa fetuwe hatu agafunyeda nengkuweba zagwe omulunji mini mujo kwaze onako olua lido nengkugamba okola chema nyinyinyinyi ni dala okuwira nga mu media houses zona wasalawo ate olonde is Trust Media Uganda nega makola chama nyinyinyinyi dala ate gwe atanaba ku subscribing amukwano gwa fetu gamanti nyiga awola ba ichigambo ichimyufu o subscribing onyigene notification bella comment section ebera wansawo video netujwa like and audio kofuna information etali ko iade ade okubusa nga tutandikide kusaidi yomchala Precious Remy njukira mchalo no yomuku diwo eye nega bintate zazadira ate omchala anatalia ozi ineza harajoto mbigere wali yali kulaivwa ya kuspark TV sheno yaberanga wo elana kati echali wene wankubade bajongeza yuko obude maso okusinzira kubiragiro bya UCC Uganda Communications Commission mwanange omchala Precious Remy teyawanda la konyo elati yaluwa kukulaivwa ya nebamu gobako nebamu wabla waluka segment kebamwa kebaita spark update munaika akolako munange twali tuliawo ng'omuntu era omuyiyo mututenkanya omukyalo ono ng'agenze ku Galaxy FM munange omuntu wa fomu nda yatutegeezeza nti ebiveeyo si birungi omukyalo ono yandibeeranga bobabeera bakusala ku bakozi n'omukyalo ono ayinza obutalusumatuka bayinza okubeeranga y'omu ku abo gwe bagenda okugoba wabula ate wetu n'abeera tumaliriza okubikakasa nabyo tujja bikwa tugambe watali kubuusabuusa omunchalo ono bakoze ki bamugobye ku Galaxy abadde akola ku Galaxy FM munenga akola wali eri morning saga ne group ye nenga bwejimanya obulungi abadde abeba following babadde ekintu ekyo bakola ki bakikwasaganya atera nga tukyali ku nsonga yemu eyo muchala Precious Remy munenga jukira yakajwa neno nagamba nza mwami binde ba Raymond ye wange na nai ne mikono ne juuba ubawo abanne balutambuza nti omuchayi yateka msente febene tubibusa maso munange na vaina tugamba ncha mwagala bindeba ncha mwagala nga kuliko ne guarantee bechiruma bagende bakolechi betera wo mwanjulo mchalo yono tagamba Precious Remy muchala bindeba awabe atajja kolachi tajja kubera nga akulira bulunji munango mchalo ntobade tuliaonga ebifanani tebitani so trending nga bindeba ino muchala gwali naye ntobenja wone wagamba bindeba ate si bindeba ate bikola betya naye abana bo batandise domu woninga ne bamugamba fewe tukikakasiza nti yeye Remy otuguddeko abana besunga nnyo omukwano gw'ababiri bano omukyala Precious Remy ne bindeba kubanga gu ending in tears naye katulabe oba it will end in tears kuba yabagamba in fact niwezi ba tears amaziga sigachi sigamu eyo nayo ngenda kujaye kutwaleko ku political side y'omukulu Dr. Kriso Besije omukulu ono tokutusiza ko story emabega gu tugamba ba muganyo kwekalaka samba miendo kye bintu jirinye talina ekyagamba police munanga ba police nga bali wali eri akasangati n'abantu abalanga baba kwatiramu nga bakulaba ngo yamba desati ya bulu na yeberange liko motoka bayinzo lowoza kimunuzo munange bodda bali aho ukyoka kyoka tugenzo kulaba ngo omukulu alikuwa ropaka omukulu Dr. Kriso Besije guna sigwa gusoso kubanga police atajiita ko nga temanyi munange yakikola ko wali eri we yakolera work to work munaye we yafuluma ngo wa boda hatenga ye mukuru munaye ne bamuleka na ita wo icho kanga yoyo go baba ganyo kola ti okuberanga afuluma ne kumuleo ndi guno tse chao kanye konyo anta ko sozeri moto ka ye je ateka ko butimbe ri moto ka sinyangu kumenya ya doku mutuka ko munange ajivuze kapalo kapalo yuyo yuyo okukakananga tuse kwa ruwa park omukuru ono ye ensonga emwe karakakasiza sinti ye karakasa rwansimbi ne da tayagala nsimbi ya kama tibanake miwendo jebintu jisuse sabuni kati wabusere omuchala abantu gabandirideko na gwa gwabusere nebintu byetukosa bulijjo ebei yeyambuse wagulu byebimu kubyakalakasiza omukulu Dr. Kriso Besije ne wakubadde babadde bamu
muganye okutuuka mu town omukulu amaze enajikola katulinda onakurencha lunabera kubanga ndowoza kuluno polisi ya kuingira mu nyumba ebedenga ayimulabako bulabi inga tuzeko kusaidi yomuchala atte Natalia Ozingo na kwela wali yari ku Next Media Services wajite NBS munange tuwade tuliaunga sharing zeka posti uri omwaka mulesengo omutima gugamba banange dala kino kitufu omukulu Kaze nga balina omukulu omulangira suna banyumya we baseka era nga walaba ekifaananyi ekyo ye anadukidde page ye munnaye n'agamba bannaye kino kyewunyisa ababiri bano olaba basobola otuula ne bateseganya ne baseka nga watali kyali kibaddewo gano mawulire malungi jukira bana babiri babadde bayina oluwonko wakati waabwe nga luva ku lw'okubeera nga omukulu Kaze yagenda ekitalya era munnaye ng'obufaananyi obwo ffe tetubulekaayo nga walaba Kaze we yafaanana ng'ali eri ekitalya lwa mukulu ani yamusibisa n'amugamba gwe kankulage otambuza ebigambo ebitali bituufu n'olw'ensonga eyo omukulu OS yasobola okubeera ng'akola ki ng'ate asibisa omukulu Kaze naye ate mu kaseera kano we twogera omukwano gubasaza mu kabubeefu lanti ba mikwano nnyo era n'okwogera n'okuseka n'okunyumya nga kwe batadde amawulire si mabi kubanga ffe twagala byakugatta bugasi bantu tetwagala njawukana katusaba omukwano guno gubeere munene kubanga omukulu Kaze ataleebukana nani ne fulfiga agamba Kaze kitalya nkuzayo ekiri wakati awo nabyo njabi kutusako banabeera bakoze ki ekiwaliwo kyonna kyonna ekizzeewo ate munnange eyo ngenda kujja nkutaleko omukulu Bebe Cool Big Size Extra Large omukulu eno nagambye ennaku zino nekyamawulire kyo akikolera ddala omukulu ono yagenda n'afulumya akayimba ke kebayita TikTok oba abasinga ke bamanyinga twerking akayimba kano munnange omukulu yakayimbanga na waneno apu ya mwe apu ene liko bu videos obusesa munange apu ya TikTok munange kati miezi jibade nanga kaimba kano kaflu mada elanga ku YouTube kwe omukulu kukwe kari elanga katambulira dala era munange olunaku orawa de oragulo yesu odo gena maso na kakwela video na ya munange kukwela video tachani kwa za maulile tuwabade tulia unga tutulaba wamu tala Sheilah nga tuwa kinga Sheilah nga alumi ya bantu ya tulaza sikiru jikiru mchalo na Sheilah Gashumba Bwechi tuka kucheko mdola kubigula kulumya. Achikoli la dana mu video no bana imujirinda ulinzi. Omuchala Sheilah chate koze. Sija kubimenyira wano katulinda ulinzi video ne kolechi fulume. Mwenange that's all we had for today ne mkwe bazagwa mulunchi. Atugobele de okupa yunayo jatuwa tandi kidoku tusa wano. Inga tuwa gamanti. Maudi de getuwa deto ino na kulu walero. Bela bulunchi. Agoge maudi ya tuwa de tu ina olunaku oluwali ne kugamba kwa ata na wa subscribing nchidamu ne kugamba ntisagala osuwa mauli yego na nyiga wala wa ichigamba ichimufu o subscribing onyige ne notification bell akadaka liyo kumpiao comment section ebela wansu na nole obo kubuze chibuzo kumauli yego na gona goya gala tukunye nyeleko tukueko wino video tuwa labida okujua like nene kugamba ntisula bulunje uwe laba